Kati ngenze kusule gama nti omuzimu gwa kasoba gwegalula. Omuzimu gwa kasoba gwegalula. Agamba bwati. Bwe namala okutunda motoka yange ebyokuddayo okufuna oba okugula endala n'embivaako. Mu kusooka buli kasimbi ke natundangamu nga nkasa mu kawaliggo nga nduubirira mpeze ez'okugula emmotoka endala. Naye bwe zaabanga ziwera ne wagwawo ekintu ne kizisaasaanya ate n'endala ne zimbulankanirako awo. Ate era mu kiseera kino emiwendo gy'ebintu we gyakaalaamira n'enjalafu ebyafaayo by'eddamu. Kubeera nange kati ndaba emiwendo gy'ebintu gyayikalamye n'enjala fulenge n'egwa. Bwe ntyo buli kasimbi ke nasimbangako obwala nga nkuba kuwa embuule. Wabula nga bwe bagamba nti omukisa nsulo, nange mba ndi awo nsigalidde kutamaaso ne nfuna ogwa nanteza. Guno nno ogwa nanteza guba mukisa nanteza e Bulamba. Nalina mukwano gwange omuzungu yali addayo ewaabwe n'ampa emmotoka ye empya ttuku. Nkugambye ne nsanyuka ne mbuukira waggulu era n'enkiraka kimezezza okw'enjala. Essanyu lyange lyandisinzeewo nno singa nali sitandise kweraliikirira olw'ebyo ebyolwabo abannondoola ng'ate simanyi kwe bava. Nalowooza nti osanga mikwano gy'abavubuka bwe baafiira mu kabenje ne Fiida gye gyali gyagala okumpoolerako eggwanga nga girowooza nti nze nagulirira babatte olwa Fiida okunnaabira mu maaso n'okunkongobya. Naye ng'olwo lwonna nandibadde mbattaŋŋanyo lw'emuuki. Teewo naye yali anfuukidde ekikokko. Oluusi ng'alabika nga amanyi ku bintu bino naye ng'ate bw'obimubuuza asirika busirisi oba okwebuzaabuza ng'atya ng'alinga alabika atayagala kubyanjuluza. Kino nno kyannyongera okwagala okuwenja n'okusensulira ddala ebintu bino mbituuke mu nsibuko yaabyo ndyoke ntegeere kye nagwa okuyiggibwa nga kiri mu lulu kuba nnali mmaze okumatirira ddala awatali kuwannaanya kusigalamu na kakonkona nga nnali njiggibwa era nga nfuuse nnawalubwa. Okutya okwali kutandise okutema empagi okunyegenya n'okusebaseba empagi z'ekigo ky'obuvumu bwange kwampaliriza okwebalama ekibuga. Bwe ntyo neetandika okumaliranga ebiseera byange eby'eddembe eyo mu byalo nga nambula n'okunoonyereza wamu n'okuwugula ku birowoozo byange okuva mu kweraliikirira okw'olutentezi. Lwali olwo neŋŋenda e Bukwiri okwegulirayo ku muzigo e Bukwiri. Ndudde okuwulirayo eyo. Kati mba nkomawo ne nkyama ku Petro Stenseni. Mwana mukimanyi nti station edda twaziyitanga Stenseni. Twaziyitanga Stenseni. Kati mba ndi ku Petro Stenseni ekivuga awo nyongeremu kutufuta mu motoka. Nayimirira nga ntunudde butatemya ebbomba y'amafuta abavubuka abagatunda baleme kumbala mufuulo. Ngenda okuwulira ng'omuntu ankoonako ku kibegabega nekanga nnyo ne mmaguka ne nkyuka. Ngenda okulaba nga ye mukwano gwange Mbega bwe twasomanga gwe nali maze ebiro n'ebisiibo nga simulaba. Newankubadde oluusi twawuliranga nti kati ali gindi oba gindi nga tawankana mu gigi eyo. Twalamusiganya mu ssanyu eritagambika era munnange n'antwala mu kabaala awo akali okumpi tweweemu tuweweze ku mimiro nga bwe tulojja. Twanyumya nno twanyumya bingi era nze kugenda okwezimuukiriza ng'enjuba yagenze dde wa kiwalabye okulya ku biwata. Nasiibula munnange olw'emitiyana lw'ejembe buto teyanzikiriza kugenda. Yansaba tugende nsule ewuwe nga bwe twejjukanya eby'edda nti kubanga era kyali kutunda mwoyo n'akwegabula mu mannyo ga mpisi okutambula ekiro mu biseera
ebizibu ng'ebyo. Byali biseera bya fukufuku wankuba oluguudo mwe nali ng'enda okwesaza kalakita yali erufuukudde ate nga ntya n'abazigu okunzinduukiriza omwo ekiro ne banyagulula bwentyo nakkiriza nsule kubanga era siraba kinene kya nnyo kyeyali kimpaliriza kumpuguma matumbi ga budde mbu ntuukeeka. Nasanyukirwa nnyo byansusso mu maka ga mukwano gwange era n'enkubwako n'omutaka w'ennyimbwa wabula enkoko ye mutaka w'ennyimbwa. Bwe twamala okulya ekyeggulo ate emboozi yaffe ey'ababiri n'ekolera buto era kabula kata n'obudde tubukeese nga tetumanyi. Mukwano gwange yantegeeza nga bwe yali akuzibwa n'aweebwa okukulembera ekitongole kya Bambega eky'enjawulo ng'omulimu gwakyo omukulu kuwenja n'okuzikiriza bakkondo abaali beefudde bakasomba kaddira mu kunyagulula n'okutemula abantu era nga bakola n'ensimbi ez'ebikwangala ez'empapula. Ensimbi zino zaali zaalaalidde mu nsi era nga zigotanyizza okudibaga n'okuzingamya ebyenfuna mu ggwanga olw'okufa ebya n'okusera eby'omugaso gw'ensimbi entuufu. Mukwano gwange yali awunduliddwako ensimbi zimuyambe mu lutalo lw'okusansulula okumeera engula n'okwererawo ddala ekibondo kya nawookera waga kagw'ensonyi gano. Abasajja be baali basse ku bukamwa nkomwa bwagazigu gano naye ng'ekisinga obubi aganyazi gano nago gaali gasse Bambega be abawerako. Buli agagwa mu bwofu oba gwe gateebereza obuteebereza nti yandibagwamu nga gamutemula. Ebintu bino mukwano gwange byali bimusuza teyeebase ne gavumenti nga bigikulungutanya. Nanyolwa muli olw'ebyambuulirwa naye musajjawo nga bwe nali kimbuyage mu by'obwambega saasobola kuvuba munnange mu ddubi lya mitawaana gy'egyo. Neetamwa olw'effujjo ebyali bikoleddwa ate neeyongera n'okwagala okwenyigira mu kuwenja okufufuggaza agasajja gano agaali gakaabya abantu akayirigombe okufaafaganya ensi. Wano ekirowoozo bwe kyanzigirira nga tekibanga ne mu gakawenke n'ago mwe mwali muva aganjigga twagenda twebake naye ng'ekirowoozo ekyo kisigadde kinkeeta ku mwoyo. Nazuukuka enjuba evuddeyo olwo lwamala okunywa kacyayi n'ensiibula nga saagala kutambula lwaki kuula ddima. Mu kiseera kino saamanya nti lwe tulisinkana nate omuzimu gwa kasooba lwe guliba gwegaludde. Olugendo lwonna lwali lulungi ddala saafunamu ngozoobana yonna. Wayitawo ennaku ntono ne tuwummula era nasanyukira nnyo okuwummula kuno okusinga okulala kwonna. Omulimu nali ntandise okugukoza nakola ntya olw'ebirowoozo ebyeseesanga mu mmeeme yange buli kiseera. Bwe kutyo okuwummula kwantema mu nvuba naye newankubadde nawummula naye ebyebirowoozo byajeemera ddala okudda mu nteeko yaabyo era ekiseera kyonna byabeeranga bitawunkana butawunkanyi. Oluusi nagendako mu maduuka ebusimbi nga mmaze okukola ku mitonotono egy'awaka n'okusoma ku bitabo byange nyumyemuko n'okwesaamu n'abamanyi. Lumu nali ntudde mu dduuka lya munnange tuli ku lwazisa nnama ne mpulira ng'emmotoka eyimirira. Omanyi bw'oba olina kye weekengera oba okutya towulira bitooke bye ebigwa. Nasituka ne nningiza ng'enda okulaba nga abasajja basatu bawamatuka mu mmotoka nga be baali bagoba. Nafuluma neseebulula empolampola mbasegulire tebaŋŋanya bagira ddala busimbalala we nali. Neegumya nenyimirira butengerera nga basimbye. Nze nali omwangu ne mbabuuza nti bassebo kabiiki? Ko bo nti tewali kabi wawula tubuuza omwami mukodingo. Eryo nno ly'erinnya lye neetuumye kuba nze gwe baali babeetaaga. Omutulabiddeko batugambye nti atera okubeera erudda wano. Nategeera nga gwe baali banoonya baali tebamumanyi era ekyo n'ekinnyamba okubaanukula nga amameeme tegankubagana. Ko nze nti bannange nno nange nga ndi mugenyi muno wabula mpozzi kambuuze ku mwami nannyini dduuka ono osanga ye y'anaabayamba.
nananula olutaliga nyingire era ne banange ne banzijira ku mugongo nga ngomusibe. Bwe natuuka wakati mu mulyango gw'edduuka ne ntegeeza nnyinimu nti, "Ssebo, abaami bano beetaaga buyambi, balina omwami gwe banoonya, oba gw'oyinza okuba ng'omumanyi era ng'omulabyeko obayambe." Kooye nti, "Mwami ki oyo?" Ko nze nti, "Bakubuulire." Awo bonna ne baanukulira kumpi wamu nti, "Mukoodingo." Kooye nti, "Aaa, sinnamulabako olwaleero." Omusajja omu yatandulula ebigere asale oluguudo mpozi agende abuuzeeko ku dduuka eyali ebusukka kkubo. Munnange yamulabuukirira n'alagiriza nannyini dduuka nti, "Owange, wama mwami Mukoodingo omulabyeko? Omwami oyo ajja ne banne gwe beetaaga. Gwe baalagiriza yali amanyi bulungi era n'annengera nga nnyimiridde n'abasajja bali." Bw'atyo naye kwe kwanukula nti, "Ee, Mukoodingo, yee, mulabyeko, kyajja ayite wano wano ng'alaga eyo mu katale." Eyali agenda n'awetamu n'adda. Bonna beevumba emmotoka yaabwe ne bagivuga nga balaga ku katale. Kyazira kunkuba bati nkoona nga nange njokya musubi kudda waka, anti enswaswa eteyanula era n'ab'omuti. Saswa eteyanula yeerege engalabe era n'ab'omuti baba baseka ng'ab'omugumu bakaaba. Gwali gujja bajjidde era nga gubalagadde kubanga ebigambo we byali bituuse waali weetaaga kusalira magezi. Wabula abanjigga baali balimbye, nali sijja kudda okulera ngalo na kuzingira mikono gyange mabega mbu basanga awo batte mome kabe kasinge bagatteko n'enswaguza. "Aaa, naye nno nga baswaguzaani kunze Mukoodingo." Balimbye. "Oh, maama nnyabo kitange namukanga eyeebase magombe, si kunze Mukoodingo, baaba baali tebajja kunsobola." Agamba nti, "Weewaawo, muli nawulira nga nteekwa okubaako kye nkola ku bintu bino naye nga kiki era ntya, mu kiseera kino emmeeme yange yali tennantemera luwenda lugolokofu, mwenyinza okuvuunukira bino ebyandi obukiika." Natandika okwewala okutambula ng'ekiro naye nga ebyoyerezi we bitaggwa mu nsi. Olwali olwo obudde ne bunzibirira mu kkubo nga nva okugenyuwalako. Etala za motoka yange zatandika okwaka nga bwe zizima era zitemereza n'oluusi okuzikirira ddala era amangu ago ne ziddamu ate ne zaaka. Wabula mba ndi kumpi okutuuka ewaffe ne zizikirira ddala. Naweta n'enva mu mwasanjala ne nserengeta mu kaguudo akatuuka ewaffe ng'emmotoka njiggyemu omuliro era nga mmulisibwa mwezi ogwali gwakakasa mmuli. Bwe natuuka ku kakomera akakunivuka obuti akaali keerambise ebbali w'ekkubo ku ddyo wange ng'otunudde ebuvanjuba emmeeme n'entyemukabwe twa, tetyemukabwe wa, etyemukabwe twa. Mu kaseera ako emmundu bwe yabwatukira okuva mu kakomera, nali ntuuse mu makkati gaako nakoleza emmotoka n'empaala yogayoga mu galagi, nayimbula emiregete gy'embwa zange enneevumba ennyumba, nazikiza ettaala zonna era ne nneemegguza ku buliri nga tewakyali kamunyeenya konna. Munnange nno ku olwo ekyeggulo tekyaliika, omufumbiro wange yali yazzeeyo dda ewaabwe ate nga nze mu kiseera ekyo ne bwe bampa ebirungi ebyenkanawa nga sisobola n'akatono okulitinda ery'omufumbiro nga ntya nti si kulwa nga wabaawo abazigu abalala abeerimbisaawo ebbali ne bammiza omusu. Nasula omugugu gw'ebirowoozo gunteyengera mu mwoyo. Mpozzi bagamba nti, "Tetumanya lirira nnyina, wa leero luno otwange twamanya." Wabula saakeera newankubadde nga bagereesa nti eyasuza obubi omulabira ku makeera, nze saakeera. Neggulira enjuba esoomye. Ku luno n'embwa zange nazo zaali ng'ezaamanya nti mukama waffe baamukubye encukwe ne zeeyingiza zokka, ate ne lugaba naye n'ankwatirako oludda. Ne watabaawo muntu ankeera kunzaalira leenya ng'embwa ezo lumu we zaalumako omutamiivu amatu.
Nagenda mugaraji nenkebere motoka. Esasi lyali liwo muddo obutuli mu ndabirwamu ezolekaganye ezemabega era singa ku mutto ogwemabega kwaliko atuddeko yandibadde yeegasedda kukagula mukono akono kaba kafukunya. Akaba agendedde kaganga. Bwe navaawo nagenda olasa mayinja we yabogereranga nsuubira nti nnyinza okusangawo akatabula wagwa ku. Naye wa gwanjokera busa. Gwanjokera lwabenge era nayoyeza bwe yali envu. Nasangawo abantu abansookawo nga bamagamaga beewuunya ku bwa bimanyika amayitire. Navaayo ng'ogusima ebbumba nga nsottoka mpuluguma era nga neebuuza oba nga nze ddala gwe baali bateeza okutta oba mulala. Bwe nadda eka neeyongera okwekebejja emmotoka awo we nategeerera nga ddala nali mpise ku lw'okulugwanyu obutateebwa mu mutima. Namalirira okugenda ewa mukwano gwange Mbega musabe annyingize mu kitongole kye nga nsuubira nti ekyo kye kiyinza okunnyamba okunoonya n'okuvumbula abatafiida ekyamusa era nange ekinjiggisa. Nali sijja kukkiriza kunyigirwa mu kutama nga nsiri oba okuttibwa ng'ensowera nga sitakabanidde na kulwanirira ku kya muwendo ekisinga byonna obulamu. Obanga abaali banjigga baali tebasisinkananga ku mukambwe Namige munnaabwe buluno baali bamujjiriddwa. Twali tujja kutoloba nno n'ennyindo zitusiiwuuke. Nali sijja kusamuka wadde omwoyo okutuusa ng'abatafiida n'abanjigga mbakwekudde ne mbaanika mu lwatu. Luno baali nno balidde butanga. Agamba nti nateekateeka ng'ende nsunireko teewo kye nali nsazeewo nga kikyayokya. Naye mba nsituka nti nga ku teewo ono Lugaba yali amundeetedde nabimwokya. Yatandika okunsendasenda n'okuntiisa nneme kuyingira mbu mu butwa bwa mulimu ng'ogwo. Nalowooza nti nno teewo alimba. Nali sijja kuddaawo kuliisibwa bukanja na kukaabizibwa lwa ku magi nga ndolobadde. Bw'atyo gye yakoma okunyinyittira n'okunterebula nange gye nakoma okuguguba n'okuguba. Ekyaddirira ffe mbikusirika n'enkomerero ya byonna kubivaako. Teewo yaddayo ewaabwe ng'amaaso gamumyuse era nga gazimbye buyindi. Nange n'ensigala ewange nga muli ate ntandise okutya n'okubuusabuusa oba nga kye nali nsazeewo okukola kyali kituufu. Nalowooza nti singa oba nali sikibuuliddeko Teewo nti nandikikyusizza anti ng'amasikanga bo tegalema. Naye nali ngimubuuliddeko nga sikyayinza kwefuukulula mu maaso ge. So ng'omusajja nali mwana muwala mwekansuliddeko n'okumulaga nga bwe nali maliridde okugwisa obwenyi n'anantambala yenna nga sirina gwe ntya. Omukira nali ngweyokeredde kale nali waakutuuza ki? Nedda alina kweziziba bwezizibi ntuukirize kye nali nsazeewo okukola. Omuzimu gwa kasooba olwo gwali gwegalula. Waitawo ennaku nga ziizo Teewo n'ajja ntegeeza nga bwe yali akyusibwa mbu agenda akolere ate ewalala. Yali tannamanya gye baali bagenda kumutwala wabula nga nfuuyirira kanwe baleme kumutwala wala. Koye nti mazima nno bannange nja kukusaalirwa nnyo akaboozi kaffe by'obadde onkolera nono n'ebyonnyambamu leero byonna konze ekyo kitono nnyo naawe. Koye nti nnyabo nno kakiyita ekitono nze bambi ndaba banno obadde obayamba nnyo bya kitalo. Koze nti nange nja kukusaalirwa ate ekisinga obubi tolinaawo nagondekedde mu kifo kyo kukulabirangako. Koye nti naye bannange osesa wano baliraanwa olina bangi ate n'ebusimbi ndabayo ebiwala bingi ebitambula byekigonyola era ssebo ku ebyo byonna olw'obulwako kye wano nze kwe kumukwata nabyo nti kale gwe kale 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 gwe naye gwe tuli kunoonyezaawa ataliiko waabwe. Yatulika n'aseka nga bw'agamba nti ono naye bannange wali olabyeko omuntu atalinaako waabwe. Konze nti gwate nze munnaye ngamba enja tewagaana okumbuulirayo simanyi olowooza nti nno bw'onombuulirayo olwo.
Awe na chikomya nensirika. Koye ntiba nango wado gambachi. Chimaleyo. Lwacho chikomya mukubo. Gweno wanange. Chimaleyo nkwe gairi. De chimaleyo bambi. Konze nti. Si chikulu nyo. Atene chilala kastana awe. Wagano kumbuli lewamwe. Koye nti. Echo wanange chikuganyo kumbuli. Atofa yogenda kumanyayo. Ne lwacho papa. Eno jivantu ala. Oluna manyayo. Ngankuandikira, ngankuweleze ndagiyo yange. Mwiba nango, ogani dedalo kumbuli da chova doge ndo kungamba. Kwa zenti nchela vide. Koye nti nyabo. Lwacho olimba. Omuntu ayinza okwera bila chigambo mchisele chitono bwe kityo. Koze nti ye. Na ye kale tofayo. Nange ndi kubulire olulala. Koye nti ne danjagalo chimbulire kati. Era boto chimbulire sijja kuva wano. Ibera no bya bavubuka bannako zina abakuba bulati. Namuoya woya mu ngeri yonna esoboka. Akiveeko naye bw'atannemera ku mabega. Obudde bw'atandika okuziba naye nga mwana muwala ye yamaze dda okulabika nga tajja kuseguka nga sikoze kyasabye. Nawulira ng'omuntu azitoyi wabula nga singa saalina mitawaana ne mutya okunsulirira. Nange nandigugubye ne tufuuka abasa n'abasa naye nalwaddaaki n'embigambulula olwaki mubuulira n'amwenyaamu n'asiibula namuwerekerako namutuusa naye nakomawo nga neebuuza nti ddala Teewo ono y'ani mu wiiki eyaddirira Teewo mwe yaviira emitiyana n'agenda gye saamanya yansiibula lukwakwayo bw'atyo n'andekera ekkoligo ly'ekikokko ky'obulamu bwe nga lindipye mu nsingo lwaki yali akweka ewaabwe yali mbega yali mukasi muka musajja musazi ebyo bye bimu ku bibuuzo byenna yandekera nga binsuukira mu kumwoyo wabula okugenda kwe kwa nyongere okumalirira okwagala okufuuka mbega n'ekikokko kye nakyo ne nkitunga kubiri omuzimu gwa kasooba gumale gwegalule Teewo yakuba empungu nnene mu birowoozo byange bwe yagenda era muli ne mpulira nga waliwo ekimpeebuuseeko ddala nalina abantu abalala bangi bennyumya nabo naye nga tebajjuza kifo kye Ye yalina entunula ye enjogera endabika n'obugeri obw'enjawulo ebisanyusa ebyekkekwa ate yalina byakkekwa te wadde ng'atudde awo n'atunula butunuzi ng'asirise nga kimmala bumazi okutebenkeza ebirowoozo by'omuntu ennaku bwe zaagenda zeetuuma ne mpulira nga nkooye okuteganyizibwa ebirowoozo n'okweraliikirira nga ndi awo ntudde butuuzi bwe ntyo kwe kubisaamu engatto yogayoga wa mukwano gwange mbega namulinda kawuwe nga saagala kye nnali ŋŋenda okumusaba kukimugambira ku ofiisi Bwe yakomawo okulya ekyemisana yansanga nagguse dda buseke nteredde bubya. Saamulinda nakukkalira si kulwa ngamba ng'ono eyagenda okusaba eryato nga mutegeeza kyali kintu tte. Namunnyonnyola nga bwe nnali njagala okuwummulako ku by'obusomesa nkwaze ku bw'obwambega singa nzikiriza okuyingira mu kitongole kye. Yambuuza ekyali kinjagaza okuva mu mulimu omulungi ogw'eddembe. Ogw'obusomesa okuyingira guno ogw'enkalu ogusula gukubongera mu nsiike y'owettanda saayagala kumubikulira kyama kyange nnalimba era nga bwe nnali nzikirizibwa okusomerera diguli abasomesa baali bampadde okunoonyereza mpandike ku bintu ebimu ebikwata ku bwambega bye nnali sisobola kuvumbula okuggyako nga nze kennyini neeyingiridde mu mulimu ogwo nkakasanga n'ebigambo ebyo mukwano gwange teyabikkiriza kubanga yasekanga bwe yeewuunya nti oba nno diguli yangeri ki eyo bannange wabula teyannimbulula ekyaddirira kumbuuzaayo bubuuzobuuzo nga bwasaagasaaga bw'atyo obwonga buwedde yanzikiriza mbeegatteko nga bw'agamba nti osanga gwe munnaffe gw'onoozuula ekitulemesezza okutuuka ku buwanguzi anti abedda baalugera nti ajja oluvannyuma ate ne si kulwa nga gwe munnaffe obaayo n'omufuuyiriro n'ekizuuzi ebibi eby'enjawulo Yantegezera nti nnali wa kusooka kugendako wantu ntendekebwe mu by'obwambega nga sinatandikira ddala mulimu gwennyini.
nagamba mulintu ogobedde munya musubi olwaddayo nga mpandiikira bakama bange ab'oku mulimu bbaluwa nga nsaba banzikirize ngende mpomula okumala akaseera nga bwe ntaggulula ebyali bigalangatana n'okugombagana mu luggya lwaffe era nga sibakunsasula mpeera ekiseera kyonna kyesiibeewo. Basajja b'abandi nabo tebaali babi nga banzikiriza. Ebbaluwa yaabwe yatuuka kyenje nfune enzikiriza mu butongole okwesogga obwambega. Nasooka ku bugana lya Mochi wa Gonja nga zombi nzifunye. Naye bwe nafumintiriza ebiyinza okuntuukako essanyu ne limaamukako ne lisikirwa ekyobeera n'okubuusabuusa oba ddala nga nakola ekituufu okwetulika mu bwambega. Ku nkomerero ya byonna nabivaako ne mbirekera Lugaba nga ndaba mmala bya mu bulago okubirowoozaako kubanga wali tewakyaliwo kintakkuluza mu bweyamo bwange. Bwe kityo olunaku bwe nalagirwa okweyanjulira ku mulimu gwange omujja lwagenda okutuuka ng'obugumu bwe nnina ejjinja lidda ku bbali omuzimu gwa kasooba gwali gwegaludde.